yamutadde ng'omuntu jasika ayinza okwagala obwagazi bubi olw'okuba anywa enjaga nga naye anywa ati enjaga. Naye ffe tubeere eno, ffe tugambe, ffe twagala nsi yaffe, tetusajjiwa muntu atategeera. Omukunja atasera akumye omuliro ku katambi akabadde kafuuse ettabbu wali nga Bebe Cool ayogera munnange ate ku mukulu munnange ate Bobi Wine byengenda okubeera nga nkutuusaako kw'ossa ate King Saha alaze ettabbu wali bannange abadde waggulu ku mmotoka naye abantu munnange ne bamusalako mu kifo esayidi eyo. By the way abaddeko ko n'ekifo munnange ate kyabadde agenda mukaawo nga womanyi ku kyomuziki gwe esayidi. Kakati nno bamute Geminati, nsinziira ku Geminati Yogi mu byonna nno kansoko munnange ate nkutegeeze nti kasita obeera nga tonaba kusubscribinga osubscribinge kw'ossa ate n'okulakinga vidiyo. Kakati nno Bebe Cool yavuddeyo ko actually mu katambi just nze ndabye katambi wali nga omukunja atasera avuddeyo n'akakumamuko munnange ate omuliro esayidi eno. Omwana oyo ayonoonye value ya opposition. Abantu be twawanga respect yabafudde ekisebo bwe bayaali bampuuga oba opposition eyo ebaddengawo ng'erina kyeyamba eggwanga era ng'ezza essembe era ng'egaziwa. Naye omwana ono bwe yayingiramu yazizaayo opposition y'emabega emyaka nga 40. Buganda yagenze okulaba ng'omwana ono agireetedde ebizibu bingi. Abaana ne batuuka okuvuma ne Katikkiro, abaana ne batuuka okuyisaamu Katikkiro. Katikkiro abeera kabaka eri abantu kuba ye mutume kabaka gwatuma, okitegedde. Kaakati abaana ne bavuma ne kabaka n'abagereka. Kati kasita twatuuka ku ssaawa eno Buganda kagirina yamutadde ng'omuntu jasika ayinza okwagala obwagazi bubi olw'okuba anywa enjaga nga naye anywa ati enjaga. Naye ffe tubeere eno, ffe tugambe, ffe twagala nsi yaffe, tetusajjiwa muntu atategeera. Mwana ki oyo gwe bagamba? Y'ani oyo atadde eggwanga ku bunkenge? Oyo akyankalanyiza opposition ya banne. Musajja yali yeetegekera opposition ye. Mwana ki oyo agikyankalanyiza? Muteeke mu komenti awo. Byebyo nno munnange imbu Bebe Cool nti yali yeetegekera munnange ate opposition ye esayidi eyo, era nti Bobi Wine nti yali munnange ate mu kuyuguumya munnange ate esayidi eyo. Oba okategedde bulungi engeri munnange omukunja atasera engeri gy'abadde ali obikumamu munnange ate omuliro. Wabula bannange si byanku n'akamu munnange nga bw'olabye omukulu munnange ate Bebe Cool ng'akola statement ku mukulu munnange ate Bobi Wine. Sigenda kubeera nga ndwawo wabula kankwongereyo ku wali King Saha nga we mbadde nkutegeezezza wali mu kutandika nti nno yabaddeko ko n'ekifo munnange kye yabadde avaamu eyo nga womanyi performance ze anti abeera atalaga esayidi. Yabadde waggulu munnange ate ku mmotoka n'asobola okubuuzaako ku bawagizi be n'asooka n'abawuubirako nga boogezako okulaba embeera nno bweti bwe yabadde munnange ate mu katambi nga boogezako okulaba. Tusobodde okubiyitaayitamu bwenti nno munnange ate bwenkoze kakasa nti osubscribinga ebisigadde byonna munnange ate obiturekere.